Obadde weebuuza cornstarch ayawukana atya ku maize flour? Nkwaniriza ku Ugandan Kitchen. Leero mu video yaffe ngenda kubeera nga mbalaga difference eri wakati w'obuwunga bwa kasooli ne cornstarch oba gy'osobola okuba ng'oyita corn flour. Ono nze mukozesa mu recipes ez'enjawulo naddala mu snacks. Leero tugenda kubeera nga tulaba batya wayawukana. Ngenda kubeera nga nkozesa amannya ga mirundi ebiri okwongera okubeera nga njawulira ddala nti buno ngenda kubeera nga mbuyita buwunga bwa kasooli. Then ono mbeere nga muyita cornstarch, but amannya gaawukana okusinziira omuntu wa gy'owangaalira. So ngenda kubeera nga nkozesa buwunga bwa kasooli oba maize flour, then mbeere nga nkozesa na cornstarch. So difference esookera ddala eri mu ndabika nti woba omulabye waliwo obuwunga bwa kasooli obuli mu yellow ne wabeerawo obuwunga bwa kasooli obwa white. Kati wano ne Uganda obusinga obanze bwensinga okulaba bubeera mu white nga bw'oti bw'olaba, but olaba nti nno kala yaabwo eyawukana ku buno obwa starch. Bonna bweru but bwawukanamuko. So buno ekirala nti ng'ovudde kubeera nti kala bonna njeru, wano osobola okubeera nga texture ogirabira ddala nti eyawukana. Bw'okwata mu buwunga bwa kasooli osobola okubeera nga owulira nti mulimu bu particles obwo obutonotono obubeera nga bw'osobola okubeera ng'owulirira kuli eri ku lugalo lwo, ekitali ku cornstarch nti ono ye cornstarch ali mu ngeri ya powder form. Era bw'omukwata bw'oti abeera ddala nga bw'olaba omuntu akutte mu powder, omuntu gw'ogenda okubeera nga weekuba nti like ali so smooth compared ku buno buwunga bwa kasooli. Ekirala difference eriwo eri mu kubeera nti buno tusobola okubeera nga obuwunga bwa kasooli obukozesa mu kubeekinga, obukozesa mu kufumba, tusobola okubeera nga tubuggyamu akawunga okubeera ng'okalya, okubeera ng'obukolamu obuugi. Naye ate cornstarch ono tosobola kumukozesa ku lulwe yekka, like ng'ali yekka nga bwe tusobola okubeera nga tukozesa akawunga like obuwunga bwa kasooli ne tubeera nga tubuggyamu akawunga. Cornstarch ono tubeera nga tumukozesa mu kubeera nga tuthikeninga ebintu, nti olina suupu ng'olaba wa mazzi nnyo, obeera nga osenako nga ka teaspoon oba n'okozesa tablespoon okusinziira obungi bw'enva z'oli mu kubeera ng'ofumba, n'obeera nga otabula mu mazzi bulungi nnyo n'oyiwa mu by'ofumba ne bisobola okubeera nga biba ng'ebizitowa oba nga ebikwatakwatamuko. So osobola omukozesa mu nva, tumukozesa mu soups ez'enjawulo, tumukozesa ne mu kubeera nga tubeekinga. So tumukozesa mu crispy light baking okubeera nga ofuna ekintu nga kiri crunchy bulungi nnyo, nga ekintu kiwoomu bulungi nnyo. Obuwunga bwa kasooli bw'oba obukozeseza mu kyonna ky'oba ofumbye osobola okubeera nga smell ogiwulira oba ne taste ogisobola okuwulira ddala ng'ekyuseemu, just like nga wowulira akawunga nti woba okagoyezza kayina engeri gy'osobola okubeera ng'okatestingamu, oba omuntu waba nga alina kyabugaseemu mu recipe yonna mw'oba okozesezza osobola okubeera nga olinganga abutestinga. N'empunya bulina empunya ya njawulo. Ekitali ku cornstarch nti ono ye talina smell yonna gy'oyinza muwuliramu wadde n'okugamba nti wamutestinze mu kyonna ky'oba omutaddemu. Nti nga mu daddies ez'enjawulo nga mu recipes ez'enjawulo ku snacks okwo toyinza gamba nti kati cornstarch muwulira. Era omuntu waba akusavinze ekintu nga yakigasseko cornstarch oyinza obutamanya, nga bwe tulaba mu cookies tosobola kumanya yagasseemu cornstarch oba teyataddemu. So ekirala ekiri ku buwunga buno, ono ayinamu obuwunga bwa kasooli buyinamu calories ziri slightly below than calories eziri mu buno cornstarch, nti per 100 grams wano obeera nga mu servings oba okoze eza 100 grams obeera nga olidde calories 361, naye ate wano per 100 grams obeera oli mu calories 381. Kusobola obeere ng'okonsideringa okusubscribinga eri gwe tonaba kuba ng'osubscribinga yeyaawo Ugandan Kitchen. Ojjaawo nkusaba obeere ng'onyiga ku subscribe button, kiba kitegeeza omaze okusubscribinga, ddamu onyigewo ojje wano ku notification obeere nga onyiga ku all. Awo kitegeeza ojja kubeera notified buli wembeera nga nina video empya yonna gye ntaddeyo ku channel. Kusaba buli wobeera nga oyina video gy'olabye beera nga you put a thumbs up. Kino kinyambako okubeera nga
channel ekula kinyambako okubeera nga video zange ziteekebwayo ne zibeera nga zirabwa. Era nkusaba obeere nga you let me know in the comment section what you think about the videos. Era nkusaba obeere nga sharinga with your family and friends. Kirala obuwunga bwa kasooli bubeera nga tubufuna mu kubeera nga ogrindinga empeke ya kasooli yonna nga bw'ogimanyi empeke eyo buliwo kasita oggrindinga yonna n'ogikuba kwe kubeera nga ofuna obuwunga bwa kasooli. Naye ate wano cornstarch tubeera nga tumugya mu endosperm ya corn n'abeera grinded bulungi okuba nga tufuna fine powder gye tuyita cornstarch. Katutunuulire ku similarities eziringanga eziri wakati wa maize flour ne cornstarch nti maize flour ne cornstarch byonna biva mu kasooli. Ekirala byonna biri gluten free nti tebirina kirungo ekyo ekya gluten, so tebiringa nga ngano, so bino byonna biri gluten free. Ekirala nti osobola okubeera nga byonna obikozesa mu kufumba okusinziira ku recipe gy'oba ogoberedde n'okusinziira engeri gy'oyagala okubeera nga obaako kyo preparinga, so byonna bikozesebwa mu kufumba. So osobola okubeera nga osubstitutinga oba kaŋŋambe oba obadde olina recipe gy'olabye nga yeetaagamu maize flour but ng'obadde tomuyina osobola okubeera nga osubstitutinga okozesa rice flour. Era osobola okubeera nga osubstitutinga n'okozesa n'eŋŋano eyaffe eya bulijjo. Wano ku cornstarch osobola okubeera nga osubstitutinga nga okozesa cassava flour. Nga cassava flour bwe tumulaba nti naye abeera nga akwasa ekintu bulungi nnyo, so tukimanyi bulungi muwogo naye alimu starch oyo nga kino kye tugamba ku cornstarch. So osobola okubeera nga woba obadde tolina cornstarch ng'oyagala kubeera kyokwasa, oyagala kubeera nga enva zo zibeera nga zizitowamukko, osobola okubeera nga okozesa obuwunga bwa muwogo n'obeera nga otabulamukko n'ogatta mu kyonna ky'oba oli mu kubeera nga opreparinga. So yeyo engeri gy'osobola okubeera nga oyawulamu maize flour ne cornstarch. Era nga bwe mbadde nga mbalaga awo mu recipe zange ez'enjawulo engeri gye nzigye nga nkozesa cornstarch ono. Cornstarch yono bw'ati bw'abeera afaanana. So wano bakulaga nti era ali essential for thickening nga bwe bakuteereddeko soup nti omukozesa mu kubeera nga ozitoya enva zo oba soup bw'obeera nga oli mu kubeera nga ofumba. Era wano bakugezaako okwongera okulaga nti no ali gluten free, so bw'obeera nga oli muntu atayagala ngano oba oli allergic to it, then babeera nga wano bagezaako okuba nga bakikulaga nti no ali gluten free. So osobola okubeera nga omujja mu supermarkets ez'enjawulo ne mu bifo eby'enjawulo gy'osobola okubeera nga omugula. Ku maduuka ag'enjawulo babeera nga bamutunda. I think aba tagoyinga beyond 8,000, so okusinziira wa w'omuguze n'okusinziira ku quantity asobola okubeera nga ssente zivaaringa. Wabeerayo nga waliyo ekibuuzo ekirala kyonna osobola okubeera nga ompandikirako mu comment section. Thanks for watching. Please don't forget to like, share and subscribe. Kusaba obeere nga onfollowinga ku Instagram, TikTok gyendi Ugandan Kitchen. Kusaba obeere nga you put a thumbs up bw'oba nga olina video gy'olabye ku channel. Don't forget to click on the bell to turn on your notification. Obeera notified bwe mba nga nina video empya yonna gye ntaddeyo. Until next time, please like, share and subscribe. Zino ze zimu ku recipes mwenzize nga nkozesa cornstarch ne maize flour. Bw'otyo nga bulala namukozesaako mu daddies. Era wano nembeera nga nakozesa cornstarch mu ezo daddies. Mu soups ne tubeera nga twakozeseza cornstarch, ne mu mmere tukozesa ka cornstarch okubeera nga tuthickeninga. So zino zonna recipes gye ziri ku Ugandan Kitchen. Kusaba obeere nga ogenda ozichecking out. Let me know what you think about the video. Until next time, thanks for watching.